Ladies and gentlemen, especially our friends from the press, the fellow musicians, and the sponsors, you're most welcome to this press conference of the historical show that is going to happen on 23rd at Sheraton here. We have walked a journey since I met Rema 2012 and I managed her officially in 2013. So we have walked a journey of 12 years. So as you prepare to call me uncle, just know, because of my age, just know in the future I call auntie, in the nearby future. So it has been a great journey, I can say, but all in all, I want to thank God. It has been a total blessing. When you see Rema, it's a total blessing. I think there are many other musicians that can sing better than her, but God has blessed her to see that she's the best. That's God, I think so. We have passed through many battles, and people say, maybe you're wise, maybe you do good decision making, but there is God who gives you that wisdom. So I think our journey has been blessed by God. We are waiting for you all to come on 23rd. Our show is not just a mere show. It's something different. It's a production full of surprises. Actually, even me, I'm going to buy a table so that I can sit there and watch. Because I don't know what Aziz and the team are planning there. I have to sit and watch. I won't be moving. It will be West Records CEO, Mr. Eddie Sandy, who is the chief organizer of this show, to move around. I will see that day. Ansooka okubeebaza ennyo bannange, mwebale nnyo buli kaseera tubeetaagira ne mulabika. Mulimu si mwangu okusigala nga tutambula nga bwe tubadde tutambula, nasisinkana omukyalo ono 2012. Era controversy awo ava mu Gagameero, lutalo lwali lunene nnyo ne Mukama yatuli mabega ntusobola okutambula obulungi. Kuba sitwalina buzibu ku muntu yenna naye nga kyetwagala kusukkulumako kusingako we twali. So tutambudde emyaka mingi, myaka nga 12 n'omuyimbi ono. So amanyi oluusi okumpita omuzeeyi olw'emyaka gyange. Naye emyaka 12 gyetambudde si mitono. Mu maaso awo naye nja muyitanga anti oba senga Rema, ategeere nti emyaka eba blessing. Show tegenda kubanga show za bulijjo. Situkola shows lwakuba twetaaga okukola show. Tukola shows lwakuba akaseera ako tulabanga tuli ready. Tuba ne music mungi. Twakomokola show 2 Yutambula ne last year mukole bannange mukole. Kati akaseera kano tusubira tuli ready. Show muzimanyi osooka ku setting bwoyingira obanga agenze mu nsenda. Otuuka n'ogamba ndi Uganda, ndiwa. Nimbuze mu show ya Rema. So tetutunulira nnyo kufuna sente nyingi. Tutunula nnyo kukola kintu kirungi ekyo kinaasigala ku mitima gy'abantu nga ne gibe emyaka gijja bajagamba twalabako ku showet. So tugenda kuba wano nga 23. Ekyateesezza wano gye tubali tukolera shows ebiseera ebisinga wabadde watono ng'abantu bangi bafika ebweru. Ne tugamba katugende tufune ku kifo ekinene ekyo naye tusigale quality eri gye babadde balaba n'okusingako. So kwe kujja ku Sheraton wano tugenda kukola quality esingako gy'otalabangako nkakasa, but mu kifo ekineneko okusinga babadde bulijjo. Ku Sunday tugenda Masaka ewaffe, nze nva Bukoma Nsimbi, tugenda Masaka Maria Flo. Abe Masaka ewaffe suya tibali balabeko ku showet. Actually tebagirabangako. Nimba mmanyi bawagizi baffe nnyo. Abe Masaka mugule mangu tickets zammwe. Mukasaka nujja kwa tuzirangira awo tugenda okubeera e Masaka. Mujje ng'obudde bukyali kwa show za pesaanika mu time ng'obudde bukyali atuzimalirize mangu. Nebaza nnyo ba sponsors baffe gye twagenda ne mutwanguyira. Sabo wa Next Media. Olwayingira temwasooka kutunula muti mwagala bugambi. MOU yo tusayininge obulango butandike watukwasa Brian oyo n'abalala baatukola bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe twagenda ku Nation Group twatuukayo ng'ate bo bali excited n'okusinga ffe. Tugenda kukola ku show yammwe. Ne basanyuka ne tugamba kikyo nali ne muganda wange Edisend n'agamba kino nga kisusa obukambwe. So mwebale nnyo omukwano ogwo ne company DSPA gwe muno gwosoose okusponsoringa shows.
ate nojjanga ozijidde ddala si kujja buzi. Weewale nnyo kujja Akron, mwebale nnyo, manyi nti embeera ejja kutambula ddala bulungi ku bintu by'eddwaliro by'amalwaliro bye mutunda. Teyadde ensobi okutujoyininga yabadde solution ennungi. Aba Aquafina Pepsi, mwebale nnyo, mwebale ddala ku last minute muga nti tugende tukole nammwe. Aba Judical Solutions mwetambudde nammwe emyaka mingi nnyo nga tutambula ffenna, so tukoze ffenna, tulowooza nti mwesi tulina bingi byakwogera. Radio stations ne TV endala buli tubadde tutuuka nti Bulango nga mwanguwa, ekyo ne kituwa amaanyi. Kati ekisembayo be bawagizi baffe. Bwe twalangira concert reaction yaabwe yali so high, bwe twagambye nti tickets zitandise okutundibwa ku charisma.com, ticket batandise ozigula wetwogerera bali mu ticket mpitirivu nnyo, era alebbaadi enaatera okuggwayo. Tunaagenda okuleeta eza next week ezo, tisuubira nti kujja kubaako alebbaadi. Nolwekyo atannafuna afune alebbaadi ye. Mwebale nnyo amaanyi, mwebale nnyo ba artist omutima gwe mulaze. Tables Diana oguze, Misachi yaguze table, yagiguze dda, n'abalala bangi, Passa Bugembe naye manya jagula n'abalala. So tutandika ne family yaffe yennyini tutandika nayo ekyoka to growing. We are going to have a successful show with no doubt. Tusaba mukeere bukeezi, tukole endongo yaffe, tunyumirwe. Tunaamaliza Banyabo Foundation ejjo tubuulira waje tuddako kuba akasente we twakafuna tukagabaneko n'abantu. Olwekyo tujja kuleeta ebizibu ebyenjawulo nze n'eddwaliro ekiryamenvu nanya kino tulabe ntufunamu ekintu ekisinga show ebe impactful eri obulamu bw'abantu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mu kaseera kano mweyitire oba nemekuwamba. Genda maaso olina obugambo obusuddiya obukola waliwo ayinza omwanjula okusinga manager abadde olina obugambo obujja okusuddiya wesirina. Webale nnyo naye essaawa zino